My Lord, gazi gazi. Aba nonya sente. Ela ata ba kutasiza baba. Ba kule sister. Kavuli. Omuntu baka mensole kwa kwa kubwa. Akulia mazima ba kuli da mazima ba kutasiza. Na ye. Pogera kuno nakuli. Omere focused baba. Ha ngenda kwa. Omere focused. Kavuli ngenda kwa. Omusajja gambye kuduka yakalutukenga osa at least 12 mwe. Ndiye chimunkole dokusukusu zanga on sister. Munkole. Ya mukomo neba. Kibanzi salo ngotainza gani. Eh mukomo neba. Ngenda kera baka bwe mukole emyezi ngebile 3. Aungana ngeba sokupanga. Eh uso kupanga na obo mazo kwe. Napanga sambele kwa. Yesalo ngo mwangu taina. Abantu baba muchalo eh. Olabe rwengawo. Abana babenga mulwengu nibaje nebakola nibazimba maka nibazimba nekalina lwaki sinzi ngati lwaki ze mbade nkoye mirimu jo muchalo muchalo bandanga okola listete ziwera teziwera okola listete ziwera ne muchibuga sine ngaziwera irabwe namalo kula bindi emyezi etina nye myezi satu obe bibi nanange mpangisa munnago mere atao nanange nchimani nchima mutwe ne mutwe ne muleta ne kana kana hange lyo mwaje mu hanga bakwa ngabondi tonsise aha nange sike mutwe Kitegera kuba mukade we mutwalira yo kasukali we mutwalira yo ngaina abantu be kukibuga cyo kikora amakuru we bari nyo we bari redala bambi no mugamba kukibuga tasasanya kasente aba yaye bo kukibuga bagezi bajya muriza mu bibura era onsanze ono ngamu kansolinga ne mugamba ne munange baba bera focused bera focused okole sente yo ngo gikunganya mutukunganya kumuri mubera mwegendereza awa bajya kusobola tewali mutawana tewali mutawana yebali nyo yebali ridala ana enaku zino wabule chibuga chizitowa sente zifusa akasente sente yabuze nzifusa akasente neba nange tugenda kola tuti mpozi oyogede ku sente zifusa akasente
yagenze mu kisenge. Oyogedde ku ssente zifuuse akasente. Nange nabadde wano ne ndowoozaamu. Nkumenya. Ate kati nange natandise. Tonnammenyako. Nkumenya nnyo bwe nkusaba kino bwe nkusaba kiri. Ate kati nange nnyingizaayo ku ssente ssente. Ne ngamba lwaki nange sibaako wenkwata. Munnange era ngenda mmukwatirako. Bino ebintu nga bbiru y'amazzi yakaweddeko. Twala tugende TV bagisaze. Omuntu bwe butyo nange nkwatengako. Nga neeyanziza. Yanzizi gwe osigale ku kino kimu kya mmere. Sembera wano, sembera wano, sembera wano mwana wattu. Sembera wano, omanye abasinga. Eyo tebabirowooza. Naye nga tobutabirowooza. Baba bali azaamaani. Kuba butasiima. Ddala weebale. Kyemba ngamba nti kuba butasiima. Kati okula ky'okulabirako. Awaka wano ndowooza olinawo abantu nga basatu. Nze n'abaana bo babiri. Bana ni waswa ni ikatu. Ichitufu. Kakati ya bantu wa masigadewa waka, bangi. Bangi bazili. Kakati ya mbosi kwati ya kutu na wanga nange sila mwenkani. Muna anga pala tebachiro uoza. Kati baka sente kako ufunafu. Wevale nyomu timo ugo. Mba kankwatekua. Mama. Chinyabo. Naika kichetu gendo kola. Tu justi tuchuse muchusa katono. Kati nze kansiga zebiri. Ebya masanyalaze, mazi, ebyo. Nibiyo nabi indekere. Kati go sigazeko kano koka kemere. Sigaza kamere koka. Ole meku menye kanyo. Salungu. Echigambo mero chimanyo. Ya nchitege. Kale kasinza la kuchie imba mu. Kuzwa kuchie imba mbanja bali sabubi. Kajisera salungu. Entuyo vyo kufumba vizibu vya pei. Nange ate bochi la mbubula. Nekwa inenge jobi kujobi pama na muno viya iya. Kati olaba. Gwefeto fayo. Tuja kuliangacho nacho otete nkanyiza. Nze bino byo nabi ndekere bijja kubera kusaidi yange masanyalaze maji bichi ebyo byo na bindekere ne sukali njya mugulanga gwe sikaza mmere yokka nkubulire mkwano eche mmere cho si kisobola ludda olaba nakuzino abantu balya ne chimu balya ne chimu asalo ne bokuwa kulya chimu e omwezi we gugwerako omanyi sete mekezi berako. Fauna wano tuwanga akawunga. Tewali tabu. Fetuwe kawunga. Bili ya mwezi. Bili ya mwezi. Biemba dengambo kusasula mazi vichi vichi. Ya mwezi. Echo changu nyo. Nawe ne mele gula ya mwezi ebeleo. Akogula akawunga. Oba nsawo. Fete tufayo. Oba tunari ama akawunga na bijanja alongi. Nsawo weweri. Oba okuze mchere. Na ina vyo gula ya mwezi mwezi. Nse kansigaza chino mkwa. Chumenjo vunanjwa wa msajia kula mera waka. Bino byaffe byakuyambagana. Bino ebirala binzigireko bw'osigaze mmere. Osigaze mmere. Mba kujjeko buvunaanyizibwa bwo ng'omusajja. Obanyambyeko buyambi bwegenda ku mmere nze kanzire. Kakati tujjakola nga bweti. Enveza okusande nze njo zigulanga. Osigaze biri nkendezezaako. Saagala nkulimbe nti ekyoma nakisobola. Maama wasazeewo okunyamba ogenda kugula mmere. Mukwano ogenda kugula mmere. Fetu wetu wewe waka wunga, tetufudeo watu na alia chimu. Enako endala kale tunasuranga. Na yetu fumbile, tukulide mmele. Mkwano weba lenyo, weba lenyo. Weba lenyo mama. Tweyanziza muna. Mamo kiriza. Muko! Muko! Awa!